ezuula amazima nokucana afa ezuula amazima express ndumar kakane the unbelievable guy the guy that you mind about as usual era tugusa ne program ezuula amazima nokucana afa ezuula amazima express nga bwe tukikola bulijjo barabara kabisa so abantu manaje muli Oman, Jordan, Kuwait, Bahrain, we love you so much. Abali mu America, we love you so much. Wherever you are, I love you and we love you so much. Omusana gukyayo kyabantu, omusana nga bwe nabagamba nti tugenda mu kyeya. Ekyeya kye tugenda mu so kitegeeza nti omusana abali eyo mwino chimanya tino kati buli kimu Uganda kiri nye mwino guli abana ku masomero mwino guli abazadde bamwe emmere mwino kwegamba ne mu byali emmere tekyali omusana gugende kya yakigenda kujja sho kitegeeza banange temutuvaamu makadama tubagala nnyo banange mwe baffe mutubeerere wakasente kajje mulabirira abasajja kati makadamu ulabira basajja bannaye mbega iri de tuli ku mavivi mwe bakama abaffe akasente ko mukazindike bannange kajje lwansonga embeera mbi amaze enzizi zikaze mu byalo buli kimu kya buseere kati olaba ne bwogenda mu supermarket osanga mu for example ogenda mu supermarket n'osanga mu kilo za sukali za mirundi ebiri waliwo eno gye baba bapakingira edda gye baba bapakingira ddala mu factory waliwo eyo gye baba bakola ki waliwo ey'omu buveera gye bayiwa mu buveera kati ey'omu buveera lwe gyasanga tugeze ya 135 ya factory ya nnya naye naye 35 gye bagamba nga kiro bapimira mu bikopo bakozesanga lo ebatewera kati kiva gy'oli oyagala eri eyennya ewera oba oyagala eno ey'e 35 ebulamu kiva gy'oli so n'omugaati tegikyawera obagamba n'omugaati gwa kiro kumbe gwa grams ebintu tebikyawera so ebintu kati byakwebereramu so wano mwino okumakinga sure nti mutubeezaawo embeera mbi era n'enkoko ezo muwulira zikokolima si ndi tezina byakulya era oba oli eyo ng'oyagala nkoko nze ojja wano nenja okuwera bwereere kasito mpe emitwalo 10 nenja okuwera bwereere n'otwala enkoko yo kozi kati nange zinnemeredde zikookolima buli ssaawa njala zaali zamanyira yogati bibumba kati sikyayina byebyo bannaye embeera mu Uganda mbi mutusabire naye mu ngeri yonna mwina okumanya nti no bannange ffe bababa mwe bebaleke Uganda tubegayiridde tuyimiridde ku mmwe temutuvaamu wetwabasobya tubeetondera nyongero beetondera nga ffe abasajja basigala Uganda twetondera nnyo bakadaama twetondera nnyo bankuba kyeya abakyala nti bannaaye mutusonyiwe twabasobya mutusonyiwe tubafukamira tujja bakubiranga amasimu buli ssaawa tujja kubeeranga ku imo ekyo tukyeyama tujja kubeera tujja basindikira ne bwe muba mwagala videos ez'obusajja tujja zibasindikira naye akasente kajje bannaaye akajje ng'ani asayinize ye junior Tamale Mirundi yantumye obbagamba Tamale yantumye obbagamba naye yaramale yangambye mbe mbagambe mbwe mbeera mbi naye bwemulekeredde naye anyway ewekeza tukubyeko emabega awo twalaba nga ngenda musho twalaba omutanda mabega kaawo twalaba omutanda ng'ayogera nenziramu amaanyi nganze muzukulu wa nkali muzukulu wa Kasujja neŋŋamba waayo mutanda kalabiseeko eri obuganda kati ebitima giteredde ate akaseera katono nnyo ate ngenda okulaba abaana bagamba AI ate simanyi ebifaananyi bimuvinga ate entebe simanyi zimuvinga neŋŋamba kati ate kati ekitufu kyekibannaaye AI
obakabaka yenyini ngamba simitirine ngamba why ngamba ate di kabaka lo yaliye yanjuddeko na gamba nze kabaka na yogerera mu pluro ntino tulieno embera tujiraba simanyi tuliene yo tubiwulira anane babikuba mwe bituli agambe entebe muvinga ate kabaka yali asomye ko ndinga tayina galubindi ate ka galubindi za kabaka zaala gawa ngamba wayo kila ikabisa ukafu ntegera yange kambi yesonywe oba AI ha AI neyo chintu cha AI kino kila ikachigenze wala yera niza abantu bagenda atandika okwegana embuto wano bwafunyisa olubuto olimba wali wetewe bakanange yali AI go wali olowoza we bakanange kumbe yali AI yange ye yakukwatanga wali wegada kaza kutwala mukoti mugwo muzadde mu mugambe AI wabakanga ne AI simanyi biki biki eyo AI siteyali nze ya tunagamba ti AI eri buli wamu omuzi banyi obadde nga okuula omusajja munange otobadde obadde nga tosisinkananze yali AI yange baali bagikola naye nga si yenze gaganona atusasire ne AI naye kyona kyona kyekiri atusabe nno Mukama Katonda omutanda gyali abenga ali bulungi because waliwo ebintu ebituuka n'obirekera Mukama Katonda nga you have no say otherwise God yamanyi tunayogera ki oba AI ebifaananyi byali bimuvinga baana bali awo babikubamu ebituli bagamba lwaki ddoboozi liriso audible nti liriso clear ate nga tebalabawo microphone yonna AI yebikola kati mugamba bannaye mugamba naye Namibia wano si wala lwaki tetutambula ng'abajulizi singa twatuuka dda tugende nga bagenda okulamaga tugende Namibia tulabe kabaka okay anyway as usual tukomye mu programu yaffe we tugenda okukuuta ate olunaku olwaleero tuyina waliwo programu zebakusasula naye n'ogamba wayi tubeeno ngitandikire wa nga nawe mwenyini nyini olaba programu tetegerekeka tekola biki naye tuyina omukyala okusinziira mu story ye ebizibu byayagala okumuyambako ndowooza biringa bibiri kimu naye kyetabise naye nze ndaba ekyandibadde ekikulu ate kyasembyayo ekyokubeera ng'alumiriza yandibadde nga nazaalawo omuto oba sisita wa nazaalawe ndowooza oba muntegeera abamaama wa bbaawe abamaama wa bbaawe bwe muyita mu luzungu baba babayita anti naye mu luganda ndowooza abamaama oba maama w'omuto oba maama w'omukulu naye sisita wa maama wo naye mu luzungu aba matano I think it's supposed to be a maternal auntie. Huh? Is it a maternal auntie? Mm. Maternal auntie. Awa side ya tata ya paternal auntie. Nechi sinzira joba wa somera. Walu wa somera. Nga institution. Wa izano kweta senga. Kya wa izano bagambo yu wa senga. Nga hika kya antunga wa somera mu university. Febo ogere ezo zipatano matano luzungu muluulira aba patano kwegamba muluulira oluzungu lwa muntu asaana okubeera president naye gato ojja kuwulira senga wasomera wa Buganda royo oyo abasenga mujwa olumanya nti wa Buganda royo simanyi umukadi simanyi biki olumanya awo wabebo abasimanyi mujwa Allah naye jona jona cha chiringa sister wa mama sister wa mama ya oba mama gwalumiriza ntino ya kisoka aloza nyo sister mama ina che yakola bawe byali ayina okola bawe nebikwata omwana waga mwana we wa miaka yendi bade ndoze songa ngenkuru naye ateye jasembyayo mwana we wa miaka ange 5 naye myaka 5 ejo
bomwana bulisawa abagamba njagala kwegadanga njagala kwebaka n'omusajja era bwalaba omusajja ng'agoba ng'agamba nebakaako nga bweyesonsekayo engalo nga bweyosensekayo ebiti nga bulisawa naye I pity this young girl, Chisubolo Gamba, because Chivi, I have a feeling to sango mwana ono ba yakolebwako ebintu ebyensonyi because of seasons. But nabadde mbuza omukyalo ono ye focus yenye eri ku musajja eri ku love eri ku biki eri ku bubba ku maka naye I feel like ono omwana yamusuulira naye ate gye yamusuulirira eyo abaana babeera nabo balina okuba nga either they rape this girl oba si kyekyo nga bamukolaakolako ebintuntu ebyo ebyensonyi ebyobukaba kati ng'omwana that's why abeera yeekwata busawa ng'abeera ki I have that feeling kadde omukazi yagamba nti n'omwana naye kibi nti nabazadde mufeeyo nnyo ku baana bamwe because ekintu bwe kitandika bwe kito ku myaka egyo omwana muwala oba omwononedde future bintu bya nsonyi oba oyononedde omwana future obitadde mu mawulire it's going to start on her gwe olw'okuba otunuulidde kyabba buba naye omwana wo oli gwakira ku makya n'ozaala focus teri ku ye ekyo nze kye nabadde ndabanga ekikulu naye ebintu ebyo tebitegerekeka ate ekisinga okumuluma nti nobbaawo enkuba kyeyo ali Dubai naye asuube mbu ayagala bawe ayagala muka muganda we bamutegedde bawo omukyalo ono ayagala mukazi wa brada w'omukyalo ono bawo omukyala ayagala muka mukodomi we nti brada w'omukyala ate mukazi we ate bawo omukyalo ono gwalowooza gweyegadanga naye era amuloze n'akuba nti no amwawukanyiza ne bbaawe okusinziira ku mukyalo ono ne maama we bwe baatambula ku musawo bwe baatawabagamba let's go in the story ebintu byebizibu bye tusisinkana buli lunaku nze naawe era gwe naawe atudde awo nkakasa byebimu ku bizibu ebiri mu society yaffe let's go direct in the show kaakati bba wange yagenda Dubai agenda Dubai China like champion is of yam naye obuyanda nwere gavana kati ninage omuntu gwenatumako awantu kati omuntu nga njagala kumanya ekituufu kuba abadde akwasagana nnyo ne mulamu wange mukazi wa brother wange kati atuuka eri ne bamugamba nti beeyagala bali mu mukwano nani ne mukazi wa brother wange kati weyadda juzi wano omwezi gw'okuna yagendayo mbu ne beegatta kati sina mazima like evidence kati njagala tugende empola nyabo bawo yani bamuyita Robert ki eca mwali mumaze n'ebbanga ki okuva tumaze kumpi emyaka 7 sina abaana babiri kati obuyambi abuwa baana asomesa omwana naye ate ogambye muyina abaana babiri lwaki asomesa omwana ati nga mulina babiri nanti omwana amusomesa kuba kiri nabo omu gwasomesa oba nti ngamba omu yasoma ali mu top class kati oyo ali mu top class basasula emitwalo 15 twalinamu obutakkaanya emabegako eyo nga nsindikira ssente ezitaweera kubanga ndi n'abaana babiri kati asindikira abaana ssente ye bwe kiri nti school fees ajja mmusindika naye mbu n'obujjanjabi naye mbu nze nedda era abaakugamba talina ssente kati gwe oli mukyala wa mpeta
oba oli mwanjulo oba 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 oli wanika tetunaba ewamwe yakyalayo yakyala busazi kubanze ndi mukyala muteeso mukulu womalo ndi mukyala muteeso naye muteeso kati oli bwe natuma gye yagenda nangamba nti aweereza mukazi wa bulaza wange obuyambi amuwase amusindikira sente buli mwezi kitegeeza kati nze kyembuuza gwe lwaki watuma omuntu ku musawo gwe n'otegenderayo nekke nanti nze nali like ndi nga ntiddeyo nga naye njagala kumanya mazima bukakafu kati gw'okakasiza ku kintu nono bye yakugamba bye bituufu nanti bituufu kuba nti olaba mukulu w'omalo waliwo we twaluka emabega kawo nga tulina obutakkaanya namugamba gwe wantuma asooka oleke nga sinaba nakutuuka because nze nkyakubuuza ebintu bingi ono gwe watuma omuyita otya maama omwenyini akuzaala yes, kati nze nkubuuza bw'oliba otuusiza okuzaala omwana owokusatu ojja kutuma era maama wagenda akuzaalire lw'okuba ng'otya leeba nsobola okusaba mwene okumulimu okugenda balila little bit strict nze obuzibu bwe nina ye information ya third party nti bagambye bwe bati ku bulamu bwo oba ontegeera gwe teeberezaamu nga nze ne nkugjako omusaayi w'oli awo ne ngutwala mu ddwaliro okebera oba oli mulwadde wa siriimu oba nedda ne nkugamba omanyi bava gamba olina siriimu gwe kikwanguyira okutwala ekyo ntino kituufu oyina siriimu naye notandika okwekubagiza nga nzadde ogututte n'enkwaliza si nga sigweetuukiddeyo omanyi mukuluma lwaki nabikiriza kuba nalinamu suspicions okitegeera kuba kati anti suspicion maama nja kukubuuza nze lwaki nkuga bintu bino nze byembeeramu oba ontegeera ebintu bino nze byembeeramu mbibaddemu emyaka n'emyaka n'abasawo mbamanyi nti maama ayinza okuba nga naye suspicion engeri gye wali suspicious nti wakwata suspicion eyo n'ogiteeka ne mu maama oba ontegeera maama n'agenda nga naye ali mulimu agamba muwala wange yangambye kirabika bbaawe ayagala mukabulaza oba ontegeera kati maama naye agenda n'ekyo ekintu tomanya ngeri gye yakigamba musawo tomanya musawo gye yaderivaringa meseji osanga maama yakwata meseji n'agamba omusawo nti owaaye nkebererako bakweri mukodomi wange ayagala ono kati omusawo kasita omuyingizaamu ekyo naye kwatandikira kati eyo information engeri gyetambulamu nze ndwawo ogikkiriza gwe kiki ekikuleetera okulowooza no maama omusawo bye yamugamba byali bituufu kati omanyi kulwaki oba n'ekintu muwala wange waliwo ekiamuteekako ekiri ewaabwe mukuluuma lwolaba omwana yatuuka nga omwana ali muto class wa myaka etaano omwana wo naye omwana yesero naye omwana yesonseka ebiti wansi yekola ebintu kati ne bagamba yesonseka ebiti muwala mu bukyala bwe ebiti tebimufumita era bimuleetera amabwa ne bamutwala mu kliniki abeera ne brother wange mbuuza bwe yesonseka ebiti oba ayina infections nga ziba zimusiiwa embi yensosekayo n'engalo n'abeerawo agoberera abatuyi bamusangako ng'agamba omwana wa brother wange ndiyeebake kususawo ebyo weebitu baabeeramu byayagala omwana wo wambibwa bbanga ki wa myaka etaano oba baabeera nabo abalaba nga babikola kuba brother wange tabeerawo tabeerawo ye abeera kakira omwana oyo abeera amulekera baani abeera ne mukyala we n'omwana we mulala ali muto kilasi n'omwana we omulala omuto alimakuza emyaka esatu mu januari omuwala kati omuwala omulala omukulu ali mu pifo
anti bayinza okubanga bayina oba bengeri gye bamukwatiramu oba gye bamutekamu engalo kati ebintu ebyo because ezo empisa nazo omuntu omwana asobola oziyigira ku balala oba ne baba nga babimukola kwa wansawo ne babeera nga wakati watandisa omusiiwa mwate wala muko ne mumukebera wansi oba talina infection ye bamutwalako ewa gynecologist ne bakebera ne bagamba tewali kiriyo kati ne babuuza lwaki abayeetekayo engalo kati byonna ne bagamba nti bamuteeka ku bulisi ekitambo ekinokwata taata we anti obuukabuuka story ogibuukabuuka sobola bandwawo okutegeera mukwano nyabu mba njagala otegeera ebintu bino obuuka obibuukabuuka ekitambo ani yakiteeka ate ku taata we ani yali ayisapose okiteeka ku taata we ekitambo ekyakwata omwana wo maama we omuto ali mu kyalo yayagala omulemesa ebintu ebyo byonna byonna nti takola biki kuba bamulaba nti yesita ewaabwe nti bamulinamu life esuubi yakula ne step mother nedda ne bazadde be bonna naye bazadde oli omukyala abimukulirivyo muganda wa maama we sister wa maama we mwenyini eyandibadde nga anti naye si maama abo omu ne taata omu nga bona ogamba cousin sister kati gwenge ebyani abikugamba nti no bye bateekako bye byajera ne bikwata omwana wo first of all nasooka kufuna kirooto nasooka kufuna kirooto omwana oyo kati nembeera so tati so much engeri gye balimu balisisiemu ku mulimu na buli kimu ekituuka ku mwana ningamba maama omwana kino na kino maama kino na kino wafuna ku kifo ekirooto kyali kigamba kiti ngere ekirooto nga waliwo like agezaako okusindikiri ebintu ebityo naye nga siraba siri clear nnyo okumanya nti ani kiraba nga siri sure sina kakafu nti ani abikola naye lwakuba nti nawo twali tulabanga ebintu ebyali bijja nga bibeerawo ng'omukyala omu yennyininnyini oyo ani oyo omukyala yennyininnyini mukyala ki anti bwengamba oyo omukyala mwennyininnyini ani senga wange yennyini senga oba anti maama yandibadde nga maama anti we sister wa maama we si bwe kiri ngaaloga waliwo abaana webamusangako ngaera yeya nga akutamye bwati yeyambulidde ewaka nga akutamye ewaka ewaka wamwe wangi ewakawo edda mukyalo anti ewaka waani nga yakutamye yeyambulidde ewaka waani ewuwe bawomusajja nga byoyogera nti naye mba sibitegeera ewaba bba wange ng'ali mu bitooke n'afunama bw'ati ewaba sista eyandibadde nga mu maka ga sista we ng'ali eri mu bitooke kati buli kimu aloga okusiranya bba wange kati lwaki aloga bbaawo nga sista we waali lwaki maama wa bbaawo oba nazaalawo tagamba lwaki ologa mwana wange nanti kati tewali ngeri gye bakolaki gye bamugambamu batya bo bali basabi bakatuliki kati bali bad nabo gwe kyogamba munazaalawo akimanyi no sista we aloga bbaawo akimanyi wali okiwuliddeko nga naye akyogera no sista wange aloga mutabani wange iye nali nkiwuliddeko kati gwe ani yakugamba nti n'ebintu ebyo baali balina bisindikira bbaawo ne bikwata omwana wo byonna era mbijeeri wa eri wa ku musawo ewakojja yali musawo kyoyo wangi yali musawo ki wangi yali musawo ki kale muyinako olu kusaidi ya maama wange maama nga muyita kojja kati nze mba muyita omusajja nga bamuyitani bamuyita Wilba nga waawo
tusemba tia nzivu nange ebintu bya basawo ebi ate uya balina ko Luganda abama nyinyo information ibakwata ko njifuna munyo obuzibu no like ye like tamanyi nyinyo ibakwata ko na ye kusaidi ya mama anti mama inzo kubanga mugamba nga muganda we mama olaba ba mama aiza nokwagala okutambulira nga gotomanyi nga omwana wange alina ebizibu naye wiriba omwana wange ali eyo naye alina ebizibu mukolereko bwoti nga oli amanyi ne information gwe gyotamanyi nga mama abeera amugamba because oli muganda we kati ye mama amuyita anko kati nze kyembuuza kati gwe ogambye bawa ayagalani mukazi wa brother wange brother omwenyini yes, brother and we nini, first born wa feba tuza alaba na munana. E ya ndiba denga mulamu uo? Yes. Mukazi uo? Kukwala mkuru uo maru, eh? E ngiri, I suspect a lot. Kwa waluwa COVID uwe ya jia, netudaye waka mchalo, nga tugeze wabawa, alo palisa, tutu ukeyo, ono mchala, agama bawa nge, bulichimwe kise wasi, bulichimwe. Amukubira simu buli kimu n'amukumba kati lumu brother ngo mukuru asinga ngayomba ne mukyala we n'alungu bali mukyalo nze we sali ndi eri palisa wakawani uwo musajja ngono mukyala mulamu wange akubira bba wange simu mbufu wategedde n'ebiri eno salungu ne munalungu balyombye nanyi nsonga de bawange nga mbuza wategedde ebiri ewuwo ewamu konze agamba saalongo ayonje ne mukazi we konze obijewa ani abikugambye nagamba kalo yankubidde simu nangamba kati okuva oyo ne muyombesa ne mugamba lwaki mwogera ne kalo ye mukazi wa brother wo ye mkuru umali bamu itakaro ani bamu itakaro akiteng kati amugamba buli chimwe chise waka buli chimwe kati gwe ebife waka ewa mweri jaba kuzalo wa makage ni aha ewa fize jiranza ala bukedi ya because yeja afumbirwa ne muganda u na ye amugamba buli chife waka imagine abigamba bawa ndicho kanze sikera gamba bawa ndi buli kino ekifo ewaka simugamba kati ekyansi ngaokumalaka fulani akubira bawa ndi bange ne mugamba lwaki olina ne mukazi wa bulaza wange mulina nkolagana ki komawo bawa ndi ngaakwata esimu ngaamukubira gamba si nze no banyembeseza wano lwaki njogera naawe kati atuuka ne ntumayo senga muganda wa tata ne mugamba senga ne muminyola ne mugamba lwaki ono kalo agamba Robert buli kimu ekifo ewaka na mugamba buli kimu ekyo kiba kirabika bubi oli muku talina kumanya bintu nyo ebifo eno olaba nze nange kinyini sibu mugamba kati senga nga asituka nga agenda ebukoto gye babeera nga mugamba Vicky ya complainize nti onyumya ne bawe oba omugamba biki kiki kyetuwanyumya kati nga kalo agamba nga yeana nze sina namba ye sina na namba ye ate the good thing brother wange naye yaliwo nga tanda bagenda Poland namugamba nze nani ne bawe kumbe namba yagidivitinga ukiraba kati baze boogera kati wena oli omukyala mukazi wa brother wange wen abeera n'omwana we yangamba ku issue yo yonna n'agamba n'omwana yeetaaga kumutwalako kusabira omwana ono yeetaaga kukebera biki ne mugamba nedda omwana nja muleeta e Kampala ngumuyitirizaako ogira obeera naye njafuna obudde mu second term holidays muleete keene wange kati since taata we yaliwo ne mugamba omanyi ekifa ku mwana kino na kino byebiriwo omwana lwaki tetukola ki tukoze tutya omuyamba kati yagenda ate n'abinyumizani mukazi wa brother wange oyo
kiraba nti kunyumya aligamba mukazi wa brother wange tekunyumyanga family kati nimbuuza nkolagana kiye bayina kati nze kansoke nkubuuze ku brother we yena nyine mukazi yali wasawa zimu namba brother wo na nyini mukazi ali Poland abimanyi amanyi nchi ntimugogera amanyi ntino go waliokeddeko ku machano omugamba nti brother oli muganda wange naye mukazi wo ali mukunyononera amaka mulamu wange natumayo senga namba gwe nga brother oli brother wo kubaka tiolaba mkulu umalu brother wange sawa zimu kinachomugamba kiririza mu mukazi we kuba waliwe yatugamba ko sikawo waliogezeza ko kumugamba anti brother luwachi nga tono brother omunyini ati tochimugamba nga ko kati go manyote mbutakiriza nga tochimugamba nga ko ntumayo singa we bali bogera ntumayo singa mukwano obuzibu bwenfuna obuzibu bwenfuna ntoli brother wa muli ba luganda bwemuti siwe kiri ntoli brother wo muli ba luganda siwe kiri okumutumira omuntu third party nga gwe mwenyini nyino osobola okukera ku macha n'oyogera no brother waliwo kino na kino na kino na kino ng'oyogera ne muganda nga muganda nga totumye yo singa because kati obuzibu bwenina nawe oyagala nnyo okutuma mpulira nnyo mu statements zo natuma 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 gwe weekolera ki ng'omuntu n'ogamba kino ekintu kinkwatako mu bulamu bwange kankyekolere nze nfuna information nga nze katolaga mukulu umalu brother wange ali a little bit complicated kuba kati nze wenagamba ba wange nemugamba omanyi bano lwaki baba bo lwaki mwogera nyo buli mukyala nangamba kati yo senga we yagenda yo mukyala yabyegana n'agamba nze sina na namba ye kyogera naye kiraba kuba ate kati omuwala wawo omuwala eyajjako n'abeerako ewa maama n'atugamba nti yo mukazi wasawo era paka na kati braza afe tolina nati omugamba naye n'akikiriza unless ng'olina evidence anti kati obuzibu bwenaki osobola mmuyamba tosobola mmugamba anything ne bwomusaba ssente bw'oba kino ne kino ekiguddewo awuliriza nnyo mu mukazi we kati ffe twamwesonyiwa senga ab'oluganda twasalawo tumwesonyiwe kakati brother kambuze kati mukazi bawo bawo noli mulamu wo mukazi wa brother wo batu kabato kwatagana basisinkanira wa because oli abeera bukodomi bawo tasobola kubanga agenda bukodomi ebuko basisinkana batya aha kati nali mbeera kabalagala nga mbeera ne sisa wange kati brother wange yali avudde ku mulimu yaja kukola ne post bank n'akola ki omulimu ne gugwawo yafunirayo ebizibu nangamba ziki sirina mulimu mbadde nkusaba obeereko ne mukazi wange by then yali lubuto omwana wa asooka kwe kujja ewange kabalagala ne tubeerawo nga ne bawo waali aa yali taliiwo nga sinaba na kufuna lubuto kati nga jya kiki kya datinga that was the time we baafunira contact kati bawo anti yamulaba atya ate nga bawo yali taliwo bayi yamulabira wangi kabalagala nga yajjanga mulusi yali ajja wangi bawo yajjanga yajjanga n'andabako kabalagala ng'oyo mukyala waali kati bawo gambye abeera Dubai omukyala ali Palisa omukyala ali wano Bukoto omukyala ali Bukoto yes mukazi wa brother wange bagana kati basisinkana dine beko nebebaka oba nebekola ebyobo byogamba nali ku mulimo nali ku mulimo basisinkana di because oli ali eri ona ali eno yakomawo for a vacation yakomawo omwezi gwa kusatu naberawo yaddayo mu gwakuna kati mbeera ku mulimo kati oli ali ne muwala wange
mbungono wabu kutunga mkubira nga mugamba uli otia visinga mbuza kumuwala wange mbu ya aliati ya wangambie katawe ya ngambie mbu usimanyo mwana akola viti vitie na valenzi viti katikoli na mugamba katawe achari wo vaya dena gamba we yali huu yali ajanga wano mchilaba aligamba oli mkati wa brother wangu umulala yali ajanga wane wange kati atenze kumulimu mvawo sawa kumene mchitundu na inga omusanga waka choka atuhuli agamba yali ajendange uwe lunch time gabana juki date mbae kubari kusomero anti kakati wa inzo kuitila wakati guwecha chiku kakasati ya nubali vegasta umutu wa inzo kuitila ungo munga unga wagama unasigenda kubira waka board na agama kampitile kumbuze kuono mkuru uma guwecha ubobu kakafu ubuku malo kutege za nubali vegasta niti jayi samsi olaba mkuru uma kutu kako ufwe ya kaneba wangi nao kompliti nagwa nako lachi naula naula like natafuna anata standing aka standing akaberawo mu like nga from there nasirikirawo kaisteri zane songa zo msenga tazikola abango muntu ali satisfied yo bango muntu omulwadde because byanja wulo nga like oba something oba ali disturbed it is worth to watch him to kafo nange semani olu yingira munda nga awolerawo nga awola kati nga mubuzaako bweta mubuza nga omuntu gw'omanyi towaayi nkumanyi bulijjo kibo tusobobeera namubuza mukuluma le namubuza ne mugamba kizibu kiki nangamba nanti kati olaba yampa obusonga songa awo nangamba nanti kati olaba oluusi oba mukalu ensonga zeyampa naye kati nga gw'obeera mukalu kituufu kati gwe kiki ekikubeeza omukalu naye ate kati mukulumumala aba amaze okuyingira munda kati mukalu batya does it happen does it really happen it's something different kati lwaki sawa zino lwalaba obukalu lwaki sawa zino lwalaba obukalu bunga maze okuzaala kati jua zaandi tosobola mu confrontinga with like nga toyina bukaka kakati sawa zino what is the real problem we singo kubeerawo the real problem is omusajja sentence zinaba weziraga ekiraga kulisigi omwana basasula 150 n'omusajja kuwake mitwalo 10 n'agamba basasuleko ezo 5 banazifuna omwezi ogujja on top of that muntu w'abakazi katya like ayinda kati wakangamba ko omukazi omu yeka wakangamba ko oyo mulamu ate oli mukungamba abakazi waliwo we twali ku entebe bawange oyo nga ibeera kane mukwano gwange like omwana omukazi gye twali tukola naye omukazi nga bamuyitani nga bamuyita Esther nga yamusanga wo okutandika okumwebakako basisinkananga entebe kuba gye yali abeera by then ngamba etegendangayo ewa Esther yali agendangayo yamanya atya Esther gwe wamuintroducing eri Esther oba gwe wainroducing Esther eri bawo nedda sinze yamuintroducinga bemanya batya bemanya because they were somehow neighbors. I said things that we were working in the same place with the Mwala. Yeah. Na zamba, hey, nemu kasha wa kakole, kini chwa manyibu, nime gundi, Zamba, okay. That's how it happened. Kati sawa zino buzibu chi mama. Wandi? Sawa zino buzibu chi boina. Omulala. Omulala. Yari mukazi mfumbo. Yari neiba wafi. Entebe. Kiraba yavaawo nga agenda mu tooyi ko nga agenda kukuka na mukazi bali omulala kati gwebwavaawo nga agenda mu tooyi n'agenda okusika n'omukozi gwewamanyi otya wabasanga beegadanga
saba asa saba kwa tambo basi yauli ndovozi wabali yeri manje mbikoke yauli ndovozi yangenga muita munonya kubana ipo ya ayagala mutaba agende ne mutabani wa kwekiri awerekere kwa mchala bagende mandele mutabani we awerekere kwa sofo mlala bagende manone mutabani we kwa yari kekumbuza hii mamelisha mbawa aliwa mba denzaba anye peko kugende tuletani mutabani wangu kwa wea gende nata kuja mchinaba katike ya mpulira dogo zina haba kuchi yange naduka kwa katu wamanyo chambu vaya ya wamanyo chambu ya lino mukazi baba wogo nana balaba bonaba duka negwe na mpura ngo ngo muntu abera nyo ngo feeling anyo insecure eliyo musajja all the time ntinebo mulaba ne mukwano gwo bolaba ntino agenda mweba kako nti you feel that kind of insecure nebo nobo mulaba no muntu yaba mweba kako nebo ayogera no muntu yaba mweba kako not that because that one yeke nyinyi ya confess ndira yeke nini ya singamba kakati kwa msaji wa mwenzi wa atio wanji wanji wa msaji wa mwenzi wa atio ngateta kuyamba luwachi tomweso nyua nasi kafira na msindikide message na mugamba tuwa ukani kati baba wa msindikide message na mugamba tuwa ukani kati chichi oyagalanze nkuyambe ntia exactly nze njagala kumanya mazima ekiri wakatiwe ne mulamu wangu confirminga kati bwo malo confirminga okolotya nga to yagala confirminga redo mazo kwa okana naye no kuba kati banje ne brother wange kuba laba mukuru mali sija kufiwa masa ori aja kutachanja agambe nti musobode kutegera njagala nti if I lose out naye alozinge out kati nze mbuza mukwano omusajja omaze naye ebbanga ki? Twata nti 2018 kati eri ebbanga lyonna lyonna ebintu byonna byonna byoyogerako abikoze n'obeera naye for all that long saawa zino kiki ekikuleetera okusuula w'amakaago ng'ate buli muze gwonna gw'oyogedde ogwogedde yagukola ogumanyi naye n'obeera naye n'omuzaalamu abaana babiri gwe right now kiki ekikuleetera okwawukana naye ngangezaako wakati kiraba mkuru umalu nago ya for vacation recently na kemira nyendo kulaba agamba ayinomu kazi kwa ya gari kufisinka na we have to say for a place they are going to meet uchiraba kati on top of that mtu kati I realize nti mtu wa vakazi leita ni ngambo mani kira kati suse kijia kuchovola mani watu kano gumiki kano kama no maybe kancho kerenga na hindi na hapura maybe ya jia kuchuza kati echo meki nga agenda kushinka na umukazi ate kati echo nishimu ba nina uri wano na hero plani nga kushinka na umukazi mulozi kati on top of that yono umutu ayongera nebo tu discuss nga kati weyari agenda ukuja ya gulira abana la brother wanti dato na mchana na mugulira handibag kubiri na mugulira ne perfume na mugulira ne earpods mchilaba kati kiba tuogera biki na ngamba na mugulira uchikaka saji sofie ya kuwele mwese ndikiri ogulire abana bebi nevi na ngamba ya na mugamba so kukudu bambi kati nesa gao ni ngabo nyosaga na umami na mugamba eno nensawo yaba ministers yaba kwata ensawo eno nungi kutango olonda kirungi kino na gamba na mugamba ha oli kati plana otuuka ewuwe naita we uwe kati wafunda n'okufunda oli kati alina ebintu mutuna nga we nabyoge nambuuza owulira bubi mugamba te kati mpulire bubi nga oli mukazi wa brother wange sobola kuwulira bubi kati nganze nkireeta mu ngeri nti naye akitunulemu alabe people but abantu badevelopinze kiraba
naye ate ye nawe twabyogera we yabikwata n'abitwalira oli n'agamba mukazi wange naze yabadde munyiivu nti nakugulidde bino ebintu nambuza n'okumbuuza kikakasa gundi yeyaleese zino kati gwe ebyo obimanyi otya mbu yayogera n'oli n'oli n'abisitula n'abikugamba kati ndira mukulumbalu ono omukyala akwatagana ne mukazi wa brother wange omulala muwala wange gyabeera kati ntuuka ng'oli akubira kati akubira oli agamba kimanyi mulamu wange ampulirako bubindi yabuuza bbaawe kulina ebizibu kikakati oli n'agamba yi oyo mulamu wonga gwe mmanyi tukula kukola kintu bwe kityo kati oli yasirika ekiraba yasirika ebivaayo okundabusa bya mwana kuba bwe twalikubira omwana mbu omwana ayagala abalenzi myaka emitaala bikaliko kyayi ekimuliko ono bawanu ngagenda ate abigamba karo karo ng'akubira oli ngamubuuza bannange elisya kiki ekimuliko kiki omwana kiki buzibu kika kooli namubuuza ani abikugambye namugamba omanyi taata we yeyaŋŋambye ekiraba nagamba ngaerebo omanyi mama wo ebitasobola bingamba taata we yeyabiŋŋambye kooli namugamba nga we yabikugambye mbadde nsaba era abikumalirize abikugambe naye nze ekizibu kyenfunye nti naawe owuliriza nnyo ebigambo you look for words gundi yagamba oli gundi n'agamba ono gundi n'agamba biri kwegamba mwe mulinga abali nti omufamire gwe ne balamu bwo ebigambo bitambula ne biva kwono mulamu w'ono omusaala ne bidda ku mulamu w'ono mulamu w'ono n'agamba mulamu w'oli kwegamba ebigambo bikozi mu byonna byonna nze by'oyogera bukya watandise okwogera mpulira nnyo second information gundi ye yagamba gundi gwe natuma gundi gwe mwenyini nyini mbwe toyina bujuliza atolo nati kati ono omukyala tasobola dingamba nambuuza mbu bawe yayogedde kino naki anti gwe lwaki owulira eŋŋambo gwe lwaki bwowulira eŋŋambo oli bwakukubira n'akugamba munange omanyi mulamu oli gundi oba muka brother we yayogeddewa ng'omugamba nedda ebyo tobiŋŋamba bye mwayogedde nga simanyi kasita bikugambye naye gwe tobiŋŋamba ekyasinga okunnuma nti bba wange gwe twabyogera okitegeera n'abikwata n'abigamba ono gwe ono karo gwe namugamba nti bannange ebintu ebimu tusirike nga famire tubyogedde tubisirikire naye ate ye jjukira ono ye karo akwatagana n'oli anti kati olwedde okimanyi bbawo walu kati bw'obanga okimanyi bbawo wa lugambo ekyo kimanye omuntu w'olugambo bw'oba ne bw'aba mukwaga omanya ona byennyumya nina okumanya w'enkoma ntono wa lugambo ni bwennyumya naye wano w'enkoma nti bba wange wa lugambo bwe mba njogera naye kino kyenkomako kati n'oli ne bw'asitula ng'akugamba olugambo ogamba bunnaayi ebyo mbimanyi yabyogera naye tobiŋŋamba naye mmwe muba mwagala nnyo okuwuliriza yayogedda oli nakukubira okimanyi mulamu n'owuliriza kino n'owuliriza kino nekikumekereza nga byonna kutabudde olaba nze nasirika busirisi nembuuza batuuka batya ku leve eyo etandika okunyumya nti ebaa bwe twabyogera ne bba wange oli naye bba wange naye weyakwata n'abitwalira karo nga we babinyumye kyukira beegaana mbu teboogera kayina namba ye kati bawange kyava avaamu nemugamba nze wenabiwulira nemubuuza ani olina omuina gwe wagambe ku kondishoni y'omwana n'agamba aa nemugamba okikakasa tewali n'agamba aa nemukale tukireke lesliviatat kati ye n'abiwanvuya kati nze mbuuza maama wo bw'agendawo omusawo wa oli lwaki teyakuyamba ye yagamba bugambi nsirike busirisi anti mbuuza yagendawo omusawo n'alaba nti no bbawo ayagala oli biki biki byonna information gye yabawa kati omusawo yakolawo ki naye yali ayagala jja kola kumanya kati oyo omusawo yaliwo ebbalaga n'atabawa solution nanti kati nga bagamba butemba ninokola kibaddewo wange ne mulamu wange anti kati omusawo nze bwe mbeera omusawo nojja gyendi ngo ngamba nendaba ekizimba mu bwongo bwo
mbali nokubera ne solution yeko ecolaboration kujemwe kizimba lwacho mulamu mulimu gwange ngo musa kulaba kizimba atene nkuleka nekta yagamba okumpe dagala eliyo kunaba na ori simanyo kweyambula kusegera yalikuwa yes lwacho te byakola wanji byakola bibadde wo like last week and malubiza deo like last week au kwe ya ambula ntu we ya ambula chi nati kati oche chisirani chisirani chi nati kati oli ye gata ni mkazi wa brother wange ba wange ye gata ni mkazi wa brother wange atena amalani ye gata na ange ito chiba chisirani chiba chisirani definitely tati go nga guomulimu go kwe ya ambula kwa chisirani bikomau yes bikomao then omusaji mweso nyewe kati kwa omusaji mweso nyewe na hati kati okumweso nyewa tage vajia kumbu uza neva zade wa omusaji lwati omukolaji omwejako busibuchi hati kati inga sina evidence ila ganti oba meji ya yogebe chino na chino oba mulamu wange ya yogebe chino na chino kakati gwe lwacho rede yuto ina evidence nae wamaze doko bila musajja ngo mugamba to twawukane na nze na mugambe buga na sa mugambe point blank nti na kino kye kya baddewo ngamba lwacho wa mugambe no twawukane nga tonna funa bujulizi na mugambe wakuba tampa buyambe kati the problem is buyambe the problem ukubanga ayagala umulamu wo obuzibu bwange n'okwagala mulamu wange n'obuyambi n'olugambo buli kimu kati mulamu wo yekka because ongamba bawo w'abakazi era walaba message nga nkubuuza ongambye bawo w'abakazi era walaba ne message nga agamba okusinkana omukazi omulala lwaki mulamu wo yekka yakuluma ate nga walaba n'abakazi abalala nanti kati mulamu wange wa mu nyumba oyo ye wa mu nyumba oyo ye wa mu nyumba kuba kati when I come time back yategana baategana completely n'agamba mutaina namba yani ya Robert bwatyo bwe yagamba tutaina namba ya Robert kati yo mwana we yawona omwana naye bagenda tanaba kuwona naye asoma na akyeso nseke engalo mu bukyala waliwo we bisirikamu like kijja buzzi ne kimukuba bwati bwe kimukuba abeera ati yeso nsekamu engalo bikibiki ayagala like onoba abasajja ne olwa abalenzi ne busya obuki obukazi olwa abasajja ne busya ngagamba kyambo nebakeko biki we bityo kijja buzzi ngayaga kato yo mwana amanya atya nti yategeera atya ekigambo okumwebakako simanyi gye yabijja kuba wenatwala weyagendako ewaabwe namukwata mpulampula ne mubuuza Elisha ngamba wabijja wa bino naŋŋamba mbu bakazinzi be abeeri ewaabwe palisa be babimukola nze nange ngamba omwana oyo balina okuba nga balina ebintu bye baamukola nga bamwe bakakoko ati naafuna that kind of thing oyo omwana era balina okuba nga bakazi ni be bamwebakako nga be bamwigiriza n'okwebakako okwo ekyo kati ono gwabeera naye ali mu top class naye ye mutowe ye muto kuye naye fala atya n'okutya tabimanyi nabimanya nika tolio we miaka 5 ya bimanyi ku miaka 5 yes aba abana basingako just miezi aba abana abajja abagundi waliwa omwao aba muonona sotoje era bagenda kuononera omwana oba muvunze yo wansinga mwe muri embu Yesu nseka yebiti nebagamba bayagenda kushit ko bamusanga Yesu sayengalo like give alenzi ne kusomero na bangamba agoberera abalenzi kusimutoyi ne ngamba teacher bamubereko strict tebamukiriza
Kati mama kubiona biona ndaba gono enecho mwana tochiri iko liku musajja. Musajja yasinze okutwala obwongo nebyo mwana tobiriko. Kati oyagala nze nkole ki exactly? Omwana byonna mukulu malu nebyo mwana. Kati oyagala nkole ki exactly mukwano nze oyagala nkuyambire wa? Nze mukulu malu. Kumanya like evidence is there yo. Zano. There is something. Ebigambo nga bw'obiwulidde nze nga bwe nakugambye mu ntandikwa wali ntino for me nze bino ebyabwe byalaavu simanyi bba wange yeebaka ne muka brother wange bikibiki nze ndaba that's something nonsense omukyala naye ndaba alina nnyo ebbuba lingi agamba bbawe yeebaka noono yeebaka n'oli yeebaka n'oli kwegamba alondooza n'ebitamukwatako naye ekikulu I felt like focus yandibadde ku mwana ono muwala future ye nabiki but omukyalo owuliranga focus ye eri ku musajja neze bistore we nti nze ndiwo bibaleetera nammwe mufunemu ebyokuyiga ate munnange n'akola ki I love you so much for one and my country respect for Jesus bye bye.